إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فأوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل أيها المؤمنون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واجتب الله تند للزبوة ملزوة فيه الله سبحانه وتعالى تودي بين قريبينج يتقام مصور بيري سورة إبراهيم نم سورة النحل. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها سيموتوا لواس نتاندي كو كويواندي كوي بلا بين قريب الله بياكو ودي تصول كوي ملابينج binji binji butuli abakuli wansi batalina go byakuwadde Allah subhanahu wa ta'ala chaka bakino ne tunuli byakuwadde binji omwebazo okitiwa Allah tabaraka wa ta'ala musaba sokusasane mirembe ku nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yatukirizo obunanyizwa buno obunene Allah bayamulaga nti inna sanulqi alayka qawlan thaqila nakusake kigambe kizite nnyo yaita mumbere nzibwe nnyo emyaka 2 mwesa twejo na tukiriza sallallahu alayhi wa sallam wa yani basahaba mwakwa ogwe 10 nogumwe yafia ni mwakwa 10 yakolera hijja yababu zanti ala hal balagtu bannage tukiriza ashahidu ne bajulira radiyallahu anhum nashhadu annaka balagta risala wa addaita al amana wa nasahta al umma nabi sallallahu alayhi wa sallam yalabanga no bajuide basahaba radiyallahu anhum yani kolgawle na gamba allahumma shahad اللهم اشهد اي الله جليلا اي الله جليلا اتوكلز بابي هو امي صلى الله عليه وسلم عباد الله ودعوا الله وبيتي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا بتشاغينا ماسو نسونغا يفيو كتايليرا اومچارا تواجي كناكو مليو غواسوك نكوبيرا كيبوزي بيتوليراكو نتصلاو توغيرو كجيغازيزا دالا باذن الله سبحانه وتعالى غابو يلي نتشامانتا مامو وباديتي باشيماني تنايونكولا يا ابسلام njigiriza ya usilamu lukutaira umchala cha mudini netuwa gala biithini subhanahu wa ta'ala tuongero kubera tuji gazi yako ibuzo tuwa ya nukule imu kubuze vya nundi kwa fogwagwa netukache ibuze vya tuji ya kugana yoku vitamu misomo jafe jidako biithini subhanahu wa ta'ala katugere maso na kuita muimu kubuzo vino gara wafabuza sabi Allah subhanahu wa ta'ala mkume ya mwabu silamu mbulunji agama nti mpulira kasikonda webibuzo ankutte Allah ansasire na ye kino tekirekeka Sheikh omukyala atali mutayirire tagenda kuyingira jana ya Allah omukyala atali mutayirire tagenda kuyingira jana ya Allah nze ndaba sunneno ennemye la ilaha illa Allah lwaki kasikonda kutte ngawulide somesero nabi sallallahu alayhi wa sallam jakulaze abamanyi ba umma ne bajikunnyonnyola bulungi nekola jeri nokkole bwamu idwache kwasa kasikonda ngembere ndala zowulire zikwetolodite zikwasa kasikonda era olaba kya bulijjo nti abo byabuwanga byabwe ebagamba bagisubakola we batya ye ugundi yabwe teina buzibu tolina labanga kya bulijjo kasikonda takwata kwebyo kunkole no nabbi ja kunyonyode sallallahu alayhi wa sallam wa mufinid no sare bagati abano waliwo bano somaliya bubakola we batya ngoli araba nkola yabwe nabo no sanga bano baline nkola weti ne bano baline nkola weti ngoli araba kya bulijjo nkola yabwe byabuwangwa zennono zabwe hane tuwanga ya kumberezo ngale atwe tuwebuza na bibuzo ulite gidana kali ina ya namu mulimba buzibu kyo buli awo Nwanga tuina fobuko, buko bugia kukwata.
Fena tula wali nazara, toinana nazara. Nima wane ngero zawe, kusinkana nazara, kusinkana malalo. Nima wera mweba tu nazara, sinkana utamaniwe, naden, naduka, nadamu bitoke. La ilaha illa Allah, wache mkomujia kungu hata. Hibi na matiba vyeunya kuanga ila mbeleyo. Nazara gokirizibu kwata ne mungaro, tula wali. Nga mama wo, Allah subhanahu wa ta'ala, wera wakira kumu Qur'an, masuratu nisa, kama wa ummahatu, Nisa iko, mbota kilizu wa mungu wana kilizu wa kuwasa. Ba mama, oba mama, uwa mchala o, nezala. Kilizu wa kumungu wata mungu, kwe nenga uwele ni mama o. Nebo wana, ubu wangu wa, buwa wa wika kontina, mnono za feziri weziti. Hila manga wale wa chiavuli jo, kiti guwa chokira kuma kwe unyo, nga Na hata kwenda bia kwa jale sana oje unya, nkola sinto, sichirunji. Yani bade gojisanyu kila wabange fude anna binota mamuna mbeda yonna Tupula wa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu mchinoe chibari na Iwa mugamati Nabi agenze maisra wal miraj Jiba manyi olugenu lokalo kukutuke baitul maqdis Ngove maka lugenu lene mama lebi sela Nibu baba gamati nabi ona agenze Yapa gamba agenze na atuke baitul maqdis chami Na alinyati nagene mchinoe chimu Iwa mugamati ya Muhammad buchango tulimba Mubanga tusa kwa Abubakar ima mugamba na magamba mwabanga ya yogede Fakadi sadaka yogede masima Yeta chini mutewe kefuneko ya mwabanga ya nabi ya yogede Chechisi ngo kufechirunji Chupula ali Allah subhanahu wa ta'ala Mwerea gama nga nabi wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama Kubili biyata ali wukubanga nabi achimanyi Mutewe kefuneko ya fudeli Allah Allah ya mugamba nga anamtara Tulaba Nina nabiti ya vida bakemi Kutulaba kuchafaye chenjofu Mwaka guyazari wa mwa njini Allah mugamba alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil tulaba buyakolo munozu wengeri jiajjawo bananyini njofu yugo makagu yasali wa mtu yabida bali Allah mugamba lokubanga enzikiriza ye mu Allah we abira bakwabanga abira bako kati enkola ya nabi jaze na yeli abakiriza twali bale tuwani kabwani sintu yanga tujaniriza sika sikona tukwa yidwa cha tukwata nakubine bya bulijjo Ebye uunyi senyo. Ngole babi uongo tebu inza bikirizo utegera. Nga tebyo tu bikiriza. Nema kunyumiza. Simanya walube. Walube ya tuwala. Simanya ya higa. Teaga na batuwale mwanyina nabi. Chetuwe ya mutu wala kati ya baba chigomia. Ila kati ya tuwala atuta. Chechi walube. Aila rie ya inaji ya guaji ya uri na tanda. Nema genanga yu wala mbule babi kuliriza. Taiza mwuzi njini yema nange tege la cheno. Mbukanda wano kama tuwe wafa. Filipa ini tebafa. Esimwezi tebafa. Mbuna walumbe ya kola watu na abuli letanda. Hama tuwa ni wabi wangari lako. Nibaka waliwo simanya naka ima ya kola wati. Boya tula kumuti na abula na ingilomo. Hama neba vikiri sanaka hiba ya tula. Toiza kwe uza ya tula atia. Muti gwani uvisi. Gwani mwe tulimo ya ingi. Ama ntivyo nga chiba biebuza. Na yate nkweno chiba chibi. Boyogera wote ntika sikonda kute. Wali babdo jani lizano jitegere ensome sentuf. Jara kwa ishtuwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ayunga ndako chetuf. Ngawe tuwa nyo nyole msome jikulembede. Ntiyo mchalo kubela ntiyale soku tayida. Sucha teka. Tuwa lama ntimu nimo mchalo mchalo bako kwaiza tuniembele. Nala banga umano ntiyeta kutayidi. Uluembele chifo chiliche tuwa la bila dala. Kwa nyonyola, chitayiru wa nara manga ate chisoboka kuwela nchikuati wakona amuleke chisoboka. Kati umchalo kumante achilese, tuwala bibigo wea manya basi ngwa kubaba nene, ntisicha teka ukwa ukanako kumera yo mchala. Na yaya tewa mtu wa baso mwendo kuchikola, tagama ati eno sunne nemiye. Niwe basunna luwana, luwana, uwenetio jituki izo manichi, uwemi ni mujio kumela antijisto ingine jana. Chijia badia kuata suneno jiwalio gayari lidenga ye Uboli yao yelibe ulako Olijituza kumizani wete ngogenda mjana Hii tola nchogena kwa jusa Singa wajile kutoba kukule Kana weka wakatini Chupula nabichi ya gamba sallallahu alayhi wa sallam Hadithi ya Abu Dhar Pahela mkute ya mugamba Abu Dhar Na mugamba la tahkiranna Mina almaarufi shai'a Toga yanga kande weka wakatini Nibola wanga gula wakatini Toka gaya Katukirize kakole walau antalqa akhaqa
biwajihi ntaliq ne kuba kusinkana muganda wo nechenye chanjuru kufa kisanyifu chikore akogenda kafuna maso ga Allah boli yakalijuza mizani ene sto tukati ai sunna enemi ekora ntini ila nibo yaba kibanga kitini nyo bwana rwana kuba fere tumanyi mimuje tuina mitonte tumanyi tugenda kuona kutia tetumanyi eminene je tukamba je tukoze Allah jikiriza kuchola bantu chinene chokoze kino cho kitono tumanyi Allah chikizo bata chikiriza kachina kino cho inzo kola nini ye no tumanyi Allah izo kusa sulamu na kugwira utabaraka wa taala kachola mangatini chugutu tola hadithi ya Sahal ibn Sa'd ibn Sa'id radhiyallahu anhu Musayyib Muslim hebu yatulagati la yazalu nnasi bi khair ma ajjalu alfitra fatubagana sigara bachi afune birunji binji Allah wewe birunji binji ibanga bana malanga bangu yizo kusibuluka saibe kusuka bisibu bwe bitu kabangu wanyo tibasibuka Allah gena boy birunji binji kitole birunji bino gola wange kitine nye kya bulijjo sija teka ni Allah gena kwa birunji binji kubera ntwe tukiriza kino nembe na nyinji na biziara ga yakwim qur'ani Allah yagamba watahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim kitwezo kila mange chine kyo kusaga na yatengeri Allah chinene chinene tubara nabi yagamba ram hadithi ya adi bin hatim bis sahihayn yakama nti ittaqun nar banange mutio muliro wala ubishiqi tamratin nebe kaba kabajjo katundu kantende katie tokaryaza amanya kayizo kuteka muliro nembere na nyingi na biziala kugutola ba embere izo bomu umba bantu nebe magano na vumo na tebi yakamba chimbi chitono chola manga chitono butateleza lai nule izo chola ngai cha bulijo tebi yakamba la tusawunna sufufakum ula yukhalifanna Allahu baina wujuhikum hadithi ya Nu'man ibn Bashir mujja kuteleza nyiriri za mwesere bulochi oba Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubawula katubenyi bya motula kuchenja muslimu munno kumula wabubi usolo muvu musolo muwaeba musibe solo muwaeba mutte twachi mwavudde ku nkole na nabii Yesu nebya yabinchi kati mgara afika sekonda takwata ku nkole eno rwano jitegere rwano jitegere tekwewunisa bwanga nabii azena yeye ajikula kidde janilise janilise kubera ncho kitukirisa ibini hitabaraka wa ta'ala Allah ta'ala a'lam. Na mchibuza chilala. Chibuza cha mugana fono ya buze ibuzo binche wandise. Ibuzo biwanfu. Dala imu kubiyo tubale tubikona ko. Musonga fogwagwa. Nenga biwanfu kubi ya gesa kukumanti ya leta. Na alaga chisoka chia buza. Ubujuli zolo. Ubulaga nti ya kanya makano. Chisomese zako. Kajibu wako. Naam. Chituwa chilambula bulungi. Chituwa chilambula bulungi. Chibuza chia soka. Netulaga akanyama kano, akakwatibwa ako, netugamba sikano, wa ama tugako la, tuga tukwata kuchikole chako chenyini, netulambula bulungi bithini subhanahu wa ta'ala, netuwa chokule bila kongabu wala ba enjovu. Netugamba lina ama tugano, gajiseko na ichi tuji nchia wakati, kare chino chia wakati, somo lo kumanga chiwamu. Ichiba chiwamu koche, chikwatibwa ako. Bwachiba ngoro, mchala nizo tulomu kugumu kutai ya nara banga, ah, nechisana kwatibwa ako, somo lo kumena ati. Mulekanga uta kubotwa nyolo bulunchi kumbera ifana kubweto ekibuze kisose kibuze biwera kaimu bya dibwa mte tukenda kongera bitamu ekirala ekyo kujjako ekifo kiricho na ekyo kujjako ekifo kiricho na amgana fechabuzi za bulunji chi obuli mukubera no mukyalanga kigala ngatawulira bitesebwa Yesu musajja nyiza ntya okufuna amani agatesa namutesa munnange amumu nyadde tageta macho gatategera bigenda maso mulichiko talulimu na amekitwa kirambula bulunji twakirambula bulunji nitugambe enkole ebanchamu monga gamuje wakozesa nigajira ko dala akanyamako wakajanjala ko konale bakajja kitwaga machamu twachinyole yakisenga chikolewa kyala hizo kutuka ngabo mukera mulichiko yetategera bigenda maso Tadinamu itwe siyo na yona. Mkuyingi na namuchisawe. Netule bibi binje bichiri muwe. Ukosebo mchala kwa hizo na ukufuna.
ne mukutuko kuzala pale tukana anyoro tukana wakataka suwana kuzala ne mida yinchi katini yukola yusi ntufu yukola ya fe ntufu nabiji ya laga yajia mhadithi ya umatia ashimi wala tanhiki kakwatibo katini nyo yasono sanabi sallallahu alayhi wa sallama ilomu chara sigala nga chari mumbedaye enunchi nga wetu ajilambu lobu nunchi bihamdillahi tabaraka wa ta'ala. Abibuza ebibichi agena maso mchibuza mchibuza wa mganda wa febi nubi abuza mkongero kubi itamuko abuzize chibuze chilala abuzize chibuza inoza katubi ingize mchino chine chila tuja chile itamu mkona kumbela ya mumbela ya basomali ya jibako saye chokutunga ana mchibuze chilala chiri abuza bulunji obulunji buli wa obulunji buli ludda waddala mbuza sinunji mbuza sinunji wakanga nabia akulaze ni watu wale tegede bulunji nabia chima labu mazicho ka nabia kugamba tiyankole eribueti noteka mungkolo mwa tegede bulunji obutali obulimu obato obutegede mchiba anga chifudeli nabia sallallahu alayhi wa sallama tutuwa sigare tuchia ina mkubwa sabusa tuteka utesi mungkola chatu gambe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama watu bulunji obuchiri mufabiha wa ni'ma tutuwa utegede tusigara kwecho nabia chialaga sallallahu alayhi wa sallama na yato kongero chanu kula nti embuze wade sinunji na yato echinkole ne ino obulunji bunji obulunji bunji nabibu ya tulaka wanyini obusoka mhalithi ya umuatia uyamugamba sallallahu alayhi wa sallama idha khafithi fa ashimmi wala tanhiki fa innahu asra lilwachi ubango chikolo mulimu guno gokta ida kwa tau katini nyo tosusa kubo chijia kulete chenchio mchalo kubanga chitunula bulunji chaka ya kana wa ahba inda zawj era mchalo msaje manaba geze mchisawe embere jamuta ambuira bulunji ejagenda bulunji nyonge sanyo alinali amani babangu omchala bwati obwa koze echo kirunye kisoka embera na bijiatu laga sallallahu alayhi wa sallama na kulaga kirimu abulunji bi abi wa ummi sallallahu alayhi wa sallama bulunji obulala bunji bunji amani bwe balaga kibuzo emukubuze yabuza ko Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya mu al-Fatawa al-Kubra bamubuza al-mar'a hal takhtatin am la umchala atayirira obayo okutayira kuli kumusajja weka naga alhamdulillah na'am nasukateza Allah subhanahu wa ta'ala naga na'am takhtatin wa khitaruha an taqta'a a'la al-jilda nanyonyola nti kitufu dala chikakafu dala umchala atayira ero kutahira kwe ke kanyama kari akawa gulu ka kwatako akungaba twaka nyobuji mbigoya Sheikh Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya tugane mu kubigo bya bamanyinga Ibn Najm al-Misri na manya balanga Sirajuddin al-Hambali mu kitabo che al-Lubabu fi ulumi al-kitabi wananga batunyola engeri mchala jafana namu ne batulaga ekifo kine bakitunyonyola ngeje kitekulwamu no mchala ne engeri jatayirwamu بإذنه سبحانه وتعالى فالشيخ نيشي يرقى ناقامبا مقصود بختان المقصود بختان الرجال ناقرق وتيلق وابسجى تطهيره من النجاس وقديه وشاف وميلق ومجفاش بفور من ناقافي القلفة قلفة جيشفوكي شنيا ما تشري اتباكتاري وشجيبوهاكو سينغا تباكتاري قدكو تباكتاري وشاف وبويري قمام ناقامبا رحمه الله والمقصود من ختان المرأة ekigende lwaki bulungi kyobuli mu kutayirira omukyala taadiru shahwataha kwe kubeeranga obwagaziwe bubeera bwa kigero tebwonoonebwa ate tebuga tebusukka bubeere bwa waggulula bubeeraawo nga bwa kigero kirungi fa innaha idha kanat qalfa kanat mugtalima shadidatu shahwa sengo mchala abeeranga kalfa gobaita kalfa yatali mutayirire ngachinya akanyama kaya kutayirwa kwekali bwabeeranga bwacho bwali omuchalo yabeera nobwagazinga buli waggulu nnyo wali hadha yuqalu fil mushatama yabna alqalfa akameno njogera bali bajogeranga nti omuntu yabeeraho nga yomba nyunga ugawa wagundi nnyo bwacho bagamba oboyo bannaye musadde wete baamutayira omukyala tebaamutayira yamuzaala bo bakitwala kugaki olwokuba nti nenkola yali
yasasa nanga bajimanyi tulino jikola nga simbera ya ada tu ya buwangu ala wali bachimanyi tieno dini bweragira chayogera shekhe nti mbere bachitegera ngo mtu kubala mbere esiya nga gabala ikama moyo tibamutayirira mumbera efanana ko bwecho nagama shekhe islamu ibn taymiyah rahimahullah fa inal qulfa tatatallau ila rijal akthar omuchalo no wabanga simu tayirira akamya makanti baka kuachako abera awaka wanka nyeri abasajja agala nnyo okusinka n'abasajja akthar okusinga okusinga oli omukyala gwe batayiira wali hatha naye wanaagala naagala laba ensonga eno yujadu min alfawahishi fi nisai tatar wa nisai lfrench ma la yujadu fi nisai lmuslimina nagamba okyegendereza olaba ng'obwononefu bungi buli mu nsi zino ez'abazungu ya nga Russia nagamba Bufalansa n'ensi endala ez'abazungu ezo olaba ng'obwononefu buli waggulu nnyo abakyala embeera gye batambuliramu ng'olaba ya waggulu nnyo amu atuuka n'okukozesa akramakumullah Allah subhanahu wa ta'ala abawe ebitiibwa totuuka n'olaba abamu atuuka n'okukozesa embwa atuuka n'okukozesa ebintu ebyewuunyisa abakyala mu nsi ezo ne bakola ebintu ebyewuunyisa byotakkiriza kati sheikh kyagamba nti oba oli awo embeera eno gye balina olw'okubanga tokisiraamu nsi z'abasiraamu bana bakyala tebasobola bituuka kabali mu nsi z'obusiraamu abatuukiriza enkola eno kyategeeza mu biseera bino bye yalimu rahimahullah nagamba wa idha hasala almubalagha fi lkhitaani dhaafat shahwa ate singa sukka ekkomo mu kutayirira ne batasayirira bulungi ate awo obwagazi bw'omukyala oba bugenda kwonoonebwa twagamba nti ekyo tekitegeeza nti olw'okuba waliwo abayinza okukola enkola eno mu nkola entali ntuufu totugijjewola twagamba ekyokulabirako eddagala singa baga nti ono yamuwadde eddagala nelimukola bubi n'afa ate tutegeeza nti tubanda kyemuddamu kumira eddagala gundi yamira eddagala baali muwa la kyetuba tulina okukola kutereeza empaeba ennungi kati n'okutayirira nakwo kubeere kulungi fala yakumulu maksudu rajul musajja tayinza kutuuka ekigendwa kitayinza kituukiriza nga bagenza okuteesa singa akantu kaliako omukyala baba bakajjeeko konna fa idha kutia min ghairi mubalagha hasala almaksudu biltidal singa bakajjeeko mu nzijako ennungi omukyala n'omusajja omukyala agenda kubeera mu kigero kigero ekirungi abeerenga ekigendererwa ky'obufumbo kituukirira bulungi ebimu ku bigambo sheikh ibn alqayyim rahimahullah mu kitabo kye alina ebigambo byeyalaga mu bifo ebyenjawulo bwogenda mu kitabo kye ekya tuhfatu almawduudi bi ahkaami almawluudi n'alaga nti embeera eno kituufu weeri ebiseera ebisinga omukyala atatayiriddwa si kyangu kubeera nti atuuka oba amalako mbeera ntegera bw'atuukawo ng'agenze mu kisaawe tayinza kugguka ye musajja ayinza otuuka embeera ye n'amaliriza bulungi naye omukyala nga talina kyeyafunye lwaki kugamba omukyala embeera ye eri waggulu nnyo naye singa ewe wakati omukyala naye jjafuna essanyu singa aba n'atuuka mu kisaawe ono n'ateeba musajja n'ateeba n'omukyala n'ateeba kibula bagamba kyongera omukyala wabanga mutayiire kyongera ziyadatu lmutaa aljinsiya kubeera nga omuntu afuna essanyu eryomu kisenge lada almara mukyala naye afuna essanyu lya waggulu nnyo mima yumakinuha min ishbaai hajataha aljinsiya wamaa itiwaai ljinsi tahsulu laha arraha wasaada wanadharatu lwajhi omukyala bw'atuuka n'abanga naye mubutuufu ateerye nga basisinkanye mu kisaawe afuna essanyu erya waggulu ennyo n'afuna obutebenkevu n'afuna essanyu nibwe kiba kyenyi kyekibagamba kiba kyanjulukufu embeera zinowamisa n'embeera jyajjo sibawe bannungi nga naye atuukidde eddala n'ateeba nga bagenze mu kisaawe n'omusajja bw'atuuka ye n'aba nga yiyo ebiwedde bulungi embeera etambudde bulungi mukyala embeera ye temutambulidde bulungi omukyala abeera awo bwatyo bwatyo kakati byonna bino birungi amanyi boogera okubikaatiriza ku mbeera eno olwokuba nti embeera y'omukyala egenda kubanga nnungi eri mu kigero ekirungi ajja kufuna essanyu lya waggulu nnyo ate ku mukyala oli ajja okumala ave wano ate aga nti bamunyumize kuba adde eno kugambanga si mutebenkevu mu mbeera ye eno nga bagenze mu kisaawe kati yagamba nti omukyala ono ye agenda kuba mutebenkevu nga batuuse ku mbeera eno.
ebigambo sheikh byalaga sheikh islam ibn taymiyya rahimahullah ku nsonga eyo bakimubuzaako ugenda tulya mu fatawa alkubura rahimahullahu tabaraka wa taala kati bwotegeera bwegereze bga bya sheikh islam bino ngaayogera ku nsonga eno kikulaga ishara kiso kikusonga kikulaga embeera abasiraamu gye bali mu bifo ebyo tyeno sunna bagijumbiranga nnyo mu kiseera kino kyavagda kulaga nti abakyala baalinga banjawulo ab'ensi zino ez'obusiraamu kwawukana ku bakyala baberanga mu mbeera eri mu bifo ebifaananako bwetyo. Ekirala n'akulaga nti rahimahullah ebimu ku nsonga eziri min adami alkhitam kwe kubeera nga ekifo kino kyekisibukamu bwagazi bw'omukyala kati okubeera nti kitayiriwa kwagala bwagazi bw'omukyala beera nti buteekebwa mu mbeera ennungi egenda okukuuma almujitama almuslim society eno ey'obusiraamu ey'omusiraamu mwawangaalira ebeere nga ebeera ku mbeera ennungi ennyo ennyo obusiraamu bawangaale mu mbeera nga nnungi eri ku mbeera ey'okwekuuma mbeera ey'ensa mbeera ennungi fanaku bwetyo biidhinihi tabaraka wa taala. Bwogenda mu kitabo kya sheikh islaamu era ibuni alqayim aljawziya mu kitabo kya tuhfatu lmawlud bi ahkaami lmawlud era ayina ensonga mubufunze ziyalagako n'alaga nti waliwo obukyafu obukuŋŋaanira mu kinyama ekiba kitali kitayirire oba mu kifo kino ekitali kitayirire kyebayita kituka kyebayita kulfa n'agamba waliwo ne wansi wa ampit ne wabeerawo ne bifo biri private parts ne wabaawo n'enjala eziba empanvu zino zibaba ekyafu n'agamba ebifo ebyo era ekirala yakhtabiu tahta ashaitaani yakhtabiu tahta dhalika kullu shaitaani ebeera mu bifo ebyo egera n'eregama n'etuula n'eyingira mu bifo ebyo olusi oli ayina agayala gawanvu gakyafu gabkyafu shayatini zidde omwo ne zibeera omwo ayina akuziza enviiri mu bifo biri ebyenjawulo byetulaze shayatini zidda ne zituula omwo kati lusi n'ekinyama kino ekijibwako kino ekiba ekikyafu nakyo shayatini zituulamu kati era ebimu ku bino gye byalaga nti musenga akijja kabeera muyonjo n'okuwona shayatini zino mutawaanya mu mbeera zi mu bulamu bwe obw'enjawulo abeera aseegobyeko kati n'ebirungi ebira bingi la shakka wa in tutiuhu tahtado kyalina kubusabusa senga tuba tumugoberedde nabbi enjogera kyeyasomesa gye yasomesa tugenda kufuna obulungamu tugenda kufuna bulungi nibwe tubategedde bino byonna kitwakulembeza nabbi sallallahu alayhi wasallam okukitulaga bulazi kyokka kitumalira okubeera nti tugoberera enkola eno gye yalaga muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Obulungi obumu ku bulungi obulala era omu ku basawo ayitibwa hamidu algawaabi ayina ebijigo byeyawandiika muzimu mpapula z'amawulire bayita liwaul islaamu yawandiika ebimu ku bintu ebyenjawulo bye baamubuuza naye ng'ayogera musawo mukugu musawo munnaddiini ate nga mukugu n'awandiika ku nsonga eno ey'okutayirira naye ezimu ku nsonga ziyalaga yagamba omukyala atali mutayirire tatarakamu mufarazaati ashufuraini assagiraini inda alkulfa watatazanchi wayakunu laha raihatun kariha waqad yuaddi ila iltihabi almihlab au alihlil waqad raaitu halat mardiya kathira sababuha adamu ijrai alkhitab inda almusabat. Yogere bigambo mubufunze tiwaliwo twalaga ebisenge byomukyala byalina mu kifo kiri tugamba ayina ebisenge ebisooka ku ngulu nene munda mulimu ebisenge ebirimu ebitono naga ti munda omwo omukyala ayinza okutuuyana n'atandika okufunamu oluusi ngeri y'amabwa omukyala ono atali mutayirire oluusi ayinza okutandika okufulumya ekiso ekitali kirungi mu kifo kye kino private parts zino n'atandika okujja ekiso ekitali kirungi n'atandika okufuna endwadde ez'enjawulo oluusi ku urinary blood eri kubanga twalaba ekifo olwa ekifo ekifulumya omusulo netwala n'ekifo ekirala kino ekifulumya musaayi guno omulala n'ebirala byetwalaba mu kifo kino ekisooka wansi ayinagamba asobola okufuna obuzibu mu bifo ebyo byonna naye nga kiva kuba ntiyatayirwa n'agamba omusawo ono kumukunoonyerezaako nnyo kwalabye era kwegendereza ajjanjaba abakyala bangi naye nga ebimu ku bizibu bibaviirako okutuuka ku ndwadde zino tebaabatayirira kizeza n'abamu ku basawo nabo bakizudde naye byonna byonna
tukatiza chuna bichi ya tulagafe chituma yoku wena tuliba tebe nkevunti yekola enunchi yeugele songa nyingi yezimu zielambula mpapula za maoni yezi nonga alaga kusongeno umusawono na gambe la kitanu eno okutai yakuno yukallilu alhisasiya almufarrata lilbadru alavi kadi yakunu shadidu nnumuu bihaifu yablugu tuluhu 3 سنتيمتر عند انتصابه وقد يكون مزعجا جدا للزوج وبخاصة عند الجماع هذا كما تيو مكانو اتاري متايليه وواغازي وبيرا وغولو نيو ناكا فوكاريكا تواغا تايليلا اكانياماكو كاري نو واغازي وغولو نيو كوي وسبوكو واغازي ومكالا بو وغولو نيو ناغانتي اكاندو كاسومولو كويميليلا nekatu ukale ku centimeters nga 3 ngubagazo mchera buli wa gulu nnyo echi nagamba chiba chizibu nnyo embera e omusanye baba bageza mu kisawe embera tatambula bulunji kagena muwa obuzibu akantu kano kyategeza omusawo ono ne bila binji binji byayogera byonna byonna kongera kukatiriza kimutufu enekola ntufu yo mchala ya mudino kubera nti atayirira nayongera keso ngendala nagamba nti era abachala abamu bibatafuna abata tayirira min dhuhuri ma yusamma in'adhi an-nisa wa huwa tadhakhum al-badr bi suratin mu'dhiya nagambe umchala wati yatayide ikifo kino rusi akanyama kano kayinza okuzimba walwo bulade bafuna nga bwa kuzimba kanyama kana akajanyala kone kazimba mu mbera nakuwaza emunyi emugame emulumi emuwobulumi nafuna obulumi obwenja ulo obudira nafu nizo kuvira mdode nenga lusi kinyama chino kama keta ukwano ngetu wakene lusi kawa kanene katiketa kekwati wakumu mkwati wenunchi na ya gebi ya labi nchi na agame zimu kuundwa daba chana zibafu nazo na zisibuka nyo awo yao okutai hila kune yamnau al-ghalma al-shadida ugamu kumena ngomu chala tae ugamu isena nyonga agala kusinka na nyomu mbena zili ezobu fumbo agala nyogu gena misawe chinzo yiti hile nyoku yewa manga simu tai hile ekimuletera okukyankana nnyo embeera ye buli kaseera embeera eziri zaba zaba obwokwe buli kiyinza okumuletera okukyankana nnyo embeera ye n'embeera ye y'obulamu n'afuna ezo bingi nga musawo ono bwakola ki bwalaga mu mbeera eyo waliwo omusawo omulala era mukyala ye naye mukugu mbeera z'abakyala amuyita Sittul Bint Akhalid neera yalaga ku mbeera eno naga obwagazi bw'abakyala buno bwawaggula nnyo nnyo buviirako embeera ekomukyala teyatayirirwa obusukka ekkomo manu rawaiha ekikyogeddeke waliwo ebiswa ebyenjawulo ekiswa ekiyinza okuva mu kifo kiri singa kikuŋŋanya ku kinyama kanyama kali akataatayirirwa kawaggulu kayinza okumuviiramu fulumu ekisu ekitali kirungi naye yabirago ono omusawo mulala waliwo n'abasawo bangi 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 twakumanyisa okugoya abasawo abawerako okulagala ku mbeera eyo omusawo mulala gwamuyita Muhammad Muhammad Al-Labban niye yagamba fi khitani al inath takunu tilka zaida alati tamnau usulu lmiyah ila ddakhil فيصعب نقاع الدماء الحيف والبول مما يؤدي الى روائح كريهه لا غير والشيء اكني ما كان يزغانا مازو كوينغيرو بولونجي مكومانچو مچالا يتكوزا مچفيچو نچيليتلا اوكوبيرا انتي اومساجا اومچالو ناجافونو بوزيو مساي غوليو غوا حيف تگوجا كوغيرا بولونجي تگوجا كتامبولا بولونجي مسلوغو تگوجا تامبولا بولونجي نچيمليتلو كوانچا جافولي ميكي سو كيتالي كيرونجي kati akanya wakaya kongere kuketujako na echa nyonyode awa msa umula ilama mwita doktoru albari aina meseji ya sindika mumajma alfiqi elimaka naba wabibuhamu mwza kuimu nguwa msa umukugu na yogele reso ngeze nja ulo nina zumzi ya yogele zezo na zigeza kwa kubela ntizeto lelao kula ganti wabuchafo mchala buwa nizo kufuna o chisucha nizo kuvamu mbelezo na zona kati chitula ganti mwana watu nkone neokta ilida sengo mchala omutabaji tukiriza tathbitu shara'illah wa sunnati al-mustafa abakoze akomezawe nkole niomba kanala gaba nto kuya kibaji tambulirako kila gobulyo buyonyo nti mifo mino bitero okutula mu shayatin mchye mtu kwe kumo bulunji okuone ebiswe bya njawulo binzo kumuvamu nokufuna embere ze njawulo wagazo mchane bubera mu mbere nunji natabiranga Sheikh Islam Butemya walaga mu mbere zimu ebife bimu bibaberanga abachale mbere ya kusini nunji nechikulagati mwana watu okutayira kuno kusitula nsomesa ya busilamu simbe la ada kibawanga gamuna gamu yegajikola
Mwaga mwaga gabo no se zure zokazi zikola la esumiseno yagiraga no kimanya nti esumisa na bisala salama ti yajja mwaga ga bo wala buboka nti ya wala bakirizwa kuwa saba kaza abana esenda tezikizwa la binobana nabi ya somesa ere kijiwa muti banoba ono ya ino chikola nabi ya chijanga bwamanga ya chijamu nabi naki somesa kisigala kiri ku umayona okubera nti erwana okubera nti na yechikola kiteka mu kola ngabo yalaga Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. بارك الله فيكم أجزاكم الله خيرا تجاكم الأمبولا بإذن سبحانه وتعالى كم بيرا يا سوماليا نيتو نجدوك جيكو ناكو بإذنه تبارك وتعالى. بارك الله فيكم أجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضاه.